Mbade nchia kanika. Mtu ulewa mkazi. Nchose kula wadio wa video. Wabulo wa gurini. Ayaniwa kuwote wakamu. Chitone. Senga. Mbade chitone mumani. Nukupatu wakula kule video. Mabiga kuwike na wike wede. Mtu ulewa ngira. Ndaba ni roya we. Kwa nabade mumani roya wa Hajjat. Yes. Nga Hajjat mulaba mchijo wo wo. Eh. Nesoka nesika nga Hajjat jukira leka mani. Nekweka mwenti. Yewebika. Kumbe mparate idabika. Mparate idabika. Ajirabi neta tege deo ba yeyangi. Kati nga batu ula u, nga sikayu ipapula. Habali nechibasa sikayu ipapula. Nga pata andika ku, uli sekulitari, uwalumwana wa sekulitari yo biro. Nga ata andika kutayipinga gula u ofisi wadi, bichibata niko kuchusa nga andaba. Ningambe lwaki sisika ya kasimu. Mwukumbe njiriza kukoloza cheche wadeba kolane, nukunasa wetu manyala. Sima niche wadeba typinga, nenga chema niche wadeba kuchusa biwandiko. Babeko biba chusa. Oba kuchusa bichi. Chona chona chade bachusa nenga ibadde biwanika. Zene bibi oligino muchipapula. Baruddewo kuva kusawa zibadde musambu. Export TV to the world. Kale, mikwano jaffe abagobera Expo ngenda kubeba zo mulimu gwe mukolo mulungi. Olwalero tulese twocha. Omusajja uno tanaba na kakano. Mutima mweguli. Nzize nziruka. Tuli ku Ubuntu omusajja mbadde onakubira ati sodo oli kuki ndi mu kibuga koti y'abantu etudde oli otya. Jendi. Kye kiri mu kibuga? Ekibuga ndese kikutta omwoto. Akantu kwekali. Kwekali. Ekibuga kikutta omwoto. Kikutta omwoto. Ani akwasize ekibuga? Bobi Wine ayiseeyo ko mu kibuga. Nze nagamba mu katabo kanga kabankuseere. Amatako kangaba mu bangu garama inuma. Lugero lwa bagisu. Mukwano gwange yalungamba. Bitegeezaaki? Nti however much the buttocks tries to hurry, it remains behind. Nti Hajjat Zuula ni wanagezako kupapapapagezeko kuchupule biwandiko wandiko yonayi wanunawali. Hajja kusigala mabega. Nze mbadde ndi yao. Ndako, tuli ku Ubuntu bakubireke simu wansawo, lechifo kino kirungi nnyo, bategeka, basobola ku baina ekifo osobola otegekera omukolo, conferences, n'ebintu eby'enjawulo bingi. So gwe wenna, ayagala massage, sauna, ayagala ki baina ebisulo ebirungi duka ambiro ku Ubuntu baina ebyokunywa byonna sekyuyite nungi bali ku kkubo basangibwa lugala masanafu aba Cambridge kusomesa mwana twalayo omwana bakubireko bakunyonyola ebisinga osigala kuwa bulango bungi kuwa omusajja ebigambo imulesa duka obadde mu kibuga mbadde mu kibuga saa zibadde nga munana nga ndi ku mulimu gwange okola mulimu ki ntunda printers Atuwa au kunasa road, kizimbe bachita Station Plaza. Kati neiba wange, akola bino ba sekretarieti, mata ipinga. Kunasa siwe wali abageza abange, nova weta agobo ngobo mtu wabu kutusa uko. Nova weta aga certificate ye makerere, yonna abana bazi kukolera au. Kunasa mtu. Kati mbade ndia ungazita Hajjat. Hajjat chi? Hajjat Zuula. Yenyini unuwa Haji Mwizerwa. Yenyini Hajjat Zuula Mwizerwa. Ngaline roya we, ngaline chitone. Senga chitone nalo, senga chitone. Abadeko na ye. Ya mulese. Mbulira. Kati nga batu ulao. Nga mbalaba wenti, mbade nkanika purinta ya client. Mbade nchia kanika. Mtu ulewa mkazi. Nchose kula wadio wa video, wabulo wa gurini. Ayaniwa kuwote wakamu. Chitone. Senga. Nga mbae chitone mumani. Nukupatu wakula kule video, mabiga ku wike wede. Mtu ulewa ngira, ndaba ni roya we. Kwa nabade mumani roya wa Hajjat. Yes. Nga Hajjat mulaba mchijo wo wo. Eh, nesoka nesika nga Hajjat jukira leka mani. Nekweka mwenti. Yewebika. Kumbe mparate idabika. Mparate idabika. Ajirabi. Neta tege deo ba yeyangi. Kati nga batu ula u. Nga sikayu ipapula. Habali nechibasa sikayu ipapula. Nga pata andika ku. Uli sekulitari. Uwalumwana wa sekulitari. Sekulitari yo biro. Nga ata andika kutayipinga. Gula u ofisi wadi. Bichibata niko kuchusa. Iba chusa. Nga andaba. Ningambe lwaki sisika ya kasimu. Mwukumbe njiriza kukoloza cheche wadeba kolane, nukunasa wetu manyala. Sima niche wadeba typing, nenga chema niche wadeche yako chusa biwandiko. Babeko biba chusa. Oba kuchusa bichi. Chona chona chadeba chusa, nenga ibadde biwandika. Zene yebi oligino muchipapula. Baruddewo kuva kusawa zibadde musambu. Paka kati bamugobye wo kati abantu bakunganyisa zibadde 10 n'emu zenyini. Kati wewe mulaba nekwata aka video nenga akankateekeyo. TikTok ne katambula nnyo ngali ataddeko masi abataddeko masi ngali ne roya wawe kati we nkata deyo ne katambula abana ne bagamba abamwa okunasa nti ono si Hajjat waffe ayagala okusibya omwami ku musango gwa taliko jukira nze lwi nagamba mukatabu kanga kaba nkusere no slaughter for the innocent
ne wayo nwanirire aji mu bulimbeera ya ne mbagamba wali be kintu ya chikola ndi dane nenenya ne wetondira nkuyanja na yeye kusinzira ku abachala bokala kasemu isho eno aha sinaka dakata ku mukazi boyombeseza botabukide eh benyombeseza ye ne mbagamba no slaughter for the innocent omuntu ataina musango lwachi aba wanikiwa kalaba ne mbagamba tuzza wano kuwanula muntu kalaba afunye dembe liye kadi munaye katondanga ayagala abantu be katonda agabye mikisa gatagenderedde no muchiga muwa sente nachakalako mwechiri olwayo mbadde mbya ngaja tizimulese wangi kumulimu ngate wazokolera ebintu tebereza katonda aline haji katonda aline haji haji nayo najo limu komera katonda alinawe katonda akwagala tebereza obutambi ne kwato obutambi tebereza okubanga nzo omukuba kubatandika okusese bula zuula ahena ja wenkolye ne yereta namuleta mu perimeter ngataze kuchupula bintu ntu bwa da chupula bicho bachu sabichi obachu sachiapo bachu sachichi obandaga muntu obacho chonda cha badachu sayibadde biwandiko kajula ne mukoti ya gami taina bujulizi buwera bujulizi waile tebuweda ne koti ya gambye bongeddeyo koste muri nachi tebaina bujulizi bujulizi ajainzo baba abuwe chitawe aze kunonya ku bujulizi okitegeera okusinzira kutebereza ko kati alina omukyala abadde amuleese ye nalongo kitone nze nakugamba mu katabo kabankusere wegendereze nnyo mukalamu jjanga kuwesa ati yo kwambala be careful when kalama jongo gives you a shirt to put on mu katabo kabankusere omukalamu jatayambala ategwa akuwesa ati kali nalongo kiso nakulembedde akuleete kunasa okitegeera byonna byonna bye nawandiika bino bituukiridde akataba akagala akube ku simu 0708 73 ana mukaaga nkaga munaana akabankuseere bajja mubalaba bajja nze maama amudduka kagenda kitone asigalawo ne looya nze ntandika okukwata obutambi bwange mpola mpola nga mbuweereza mbawumbu baweerezaako ne mubiisa kaakati zibadde ziryawo munaye nga namuvuddeko omukyala nzize ku mirimu gyange ensi yategedde dda yali awo abaana gye beekuŋŋaanyiriza bazzenga bisatu nga bazze kukolaki jjukira banyiivu enensi jjukira abantu bonna nabalaga amazima ffe twatandika kuwogera ku mazima kwene ensonga bonna baali balobedde eri mu sitoli ya Hajjat biki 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 kati bonna baafuna obunyiivu kati nekyasinza obaleetera obunyiivu nti olunaku lwajjo olwa kkooti Hajjat nga yakamala n'okukwata ku luhani n'agamba ayogera mazima ayina n'obujulizi n'atuuka mu kkooti n'agamba siina bujulizi nkyabunoonya bange ero lyonna akyanoonya bujulizi bwe kati olwaleero bagenzi wa minisita baleese enkumbi nti enkumbi Hajjat yakwatisa omwana oba omwana yamala omukwata oba yakwata enkumbi nako Hajjat bwe yamala oddiki naye aligenda n'enkumbi basose kugamba baleese ekisuuka Hajjat kwe yaliira omwana emyezi mukaaga emabega omwana yakitereka atya yafuna atya amagezi akagamba nti kantereka kino ekisuuka kwe bandiiridde kiri yeyambisibwa mu musango emyezi mukaaga mmaaso kati baleese enkumbi agiwadde minisita balamu obutambi mwabulabye edda eyo gyeyakozesanga amazodikina okukwata n'ogera n'enkumbi yagenze n'enkumbi omukyala okitegeera agiwadde balamu anti kyegambye nti kamataho kangaba mubango galama inuma nti aweva match waleeko omukazi omunene banabakabina nga atambula agezaako okwanguwa amabina gaba gakola gati gakola gati gapapala nga gagala musookayo naye gasigala amabega kati Hajjat binabina gyabikola naye agenda sigala amabega mwene ensonga nze nagamba bwino kyonna kyonna kyakola amaaso gange gamutambulirako nnyo mumaaso agenda olowooza okukola ekintu atansanga ntuddewo wenti kati azze okwagala okukola empapula ze nga wali ate wenkolera neŋŋamba mungu ogabuddemungu kuno si kutta kulonda mungu Hajjat nga ayina katonda katonda wa Hajjat akola era omusiraamu agamba takbir katonda wa Hajjat akola azze wangi neŋŋamba kiki kino kyetuliko ng'obutami mbubeera mbubateredeyo abantu jabubalaga ziweze saa 11 ng'abantu beekuŋŋaanyiza bonna baafuna dda obusungu ku Hajjat byazzaayogera ne byazze mu kkooti n'agamba talina bujulizi naye ng'ajjukira omwana w'omuntu ali munda avundira munda mwezi kati mulamba temulina bujulizi kyokka mwamukwata emirimu gye gifa erinnya lye w'olitattana we lyonooneka kati ng'abantu mu butuufu balina kufuna bunyiivu era bwe balabye akatambi ne bagamba naye wano waali tumanyiiwo era bazze ekibinja kibadde kingi poliisi ezze bakubidde poliisi awo ne yeekabya amaziga afande banzita poliisi negeyawo ku nkuluma afande wayingiddewo n'ayagala ataamutaase ate naye n'abalaga omukazi wa mputu oyo
Omukazi aine emputu tawulira. Agambye mbu banzite mbunfuko omujulizi. Banzite mfuko omujulizi. Dikira enakalika yayogera n'agamba mbu natero gende wa Mungu. Natero gende wa Mungu. Agagenda wa Allah. Abasirikale bamusamanga jangu tukwambuse tukujje wana abantu banyivu bayizo kokole eki kya munete wali amukubye. Bamuchomedde buchomezi. Tafunye ya doruyi. Bamu kadi police esobola okula ndi wechisuka wano. Atenga abanga yageza kero basomoza. Abanukula. Abanukula. Jukira banyivu. Bamusonga mu busonzi we bati. Teri amukuttako ya domuku ataku kijjowo. Ayambala ngoye si kijjowo wa. Ate echo babita bati ebyo. Ngoye runene bunene si kijjowo. Eh kole ngoye lugoye munsonyi we. Bechisizo bubi. Fetwabi manyina bita we kicho munaye ne wa. Era musawo wajanga akyamba de. Mugamba ajja musawo jamu kijjowo. Police mugamba vao tawu. Mugamba vao. Atali mubavuma. Abasirikale. Era abadde bamuvudde nakodamu omukazi ntumira akatemika kuwa de ngofisa amuvako eno je wasembira awo. Namuvuma omusirikale. Afane na abadde wa mayinja asatu. Nasigalanga nagamba look at this idiot. Nasigalanga ayimiridde. Kati babadde abasirikale babiri aba uniform. Nasigalanga agenda naye jalaga tamanyi nayo. Loya yatawanyise dazi nagamba. Loya, bongo mese ya isemu shwe. Loya duse. Loya agame muna nyumiza. Loya duse. Zina kugamba, I'd rather be ruled by a single lion than a thousand rats. Mkatabu kaba nkusele na chiwandika. Osegera. Bale mkula katabu kaba nkusele kanyumu. Aina emese zimu yeto lode. Uh-huh. Abano banyo no obu vidi msenga chitone. Uh-huh. Aina loya, loya duse. Mpita, loya talinze ya doruyi. Talinze. Olwa kiraya. Aduse. Ya dechivumo. Talinze ya dechivumo. Aduse budusa. Saba lewe nga bantubaze. Omukazi na kubawo busimu. Nebagalo mugalida mukaduka. Omukazi okumanya wa mputu. Aganya. Agami temuzi galida yo. Mundeke wano mfe. Kabazite. Mfe. Omuzire ya fili dire. Nengamba. Omukazi ono kekalike ya gama mbunati rogende wa Mungu. Basi bayagado musibira muduka yekweko mwabero. Mwakili ya bere safe. Sechua. Naagana basketi jinaagana na gamba tojja kunsibira okambere no banzite abasigale bamwambusa bamwise mmuliango guno ogweno ogwe manju omutini naagana abasigale kule kumuva ako nabavuma avuma nadderi kati kumbe abantu bongera kuwera najjo musika na gamba if I leave this woman and she gets trouble from this place and this is my jurisdiction of work nzenge yoko bamubuzibu amukuterwa mpaka na musikechi ekijowo na watu gende atasagwa batasa batwalanga batwale mbuzi kutale na tugende ku police eri wali police yokunasa mujimanyi ku Nkrumah Road yao eri mabegawo kisimba bachita crown house ngovude ku Uganda house then it awaruka street akambuka wali wone yali Orient Bank kati li I&M then mabegawo wali ka police ko ku Nkrumah eba mutekawo na yingira abantu babadde bampisa era munnaye Baziba muliko ya mwogereze bigambo ya msonga mu ya mteka muzi kamera ya mgamba tukumanyi ya gano kula tuvimanyi na ingila umkaduku lao mzene kugamba binangu wankoto kwekuduka paka ku expo tuisemu chino chila gachi eri Hajjat abantu wabanga basa zeo bobabi chila gachi eri government kubaka tigunu msanguli Uganda versus Ali Mwizera Chisiga chifana nyichi eri abakwasaganya omusango guno. Abantu batandika okwegugunga bati. Anti kati government eyina okubeera nga etekamu obwangu mu kunoonyereza obujulizi bwayo nga we yatugambye nti ekyanoonyereza bujulizi. Naye nga kyemba mumanya abantu bo nga bo obujulizi bwe balaba nti tebuwera omukazi bwe yali aleese babale mu kusooka. Wandi badenga circumstantial evidence. Batuita circumstantial evidence. Nchi omwana tayina mbuzi. Ngayi bamukebera. Anyway, watu tugeze nyo musango tujja audio tuveyo. Abantu boche balaba chicho. Okusinza kubiyogerwa. Side zombi za Hajji ne za Hajjat abamu defending abavayo. Ekitegeeza bino kyagulanyi byatugamba koti y'abantu jeri. Ya koti y'abantu jeri. Ne walinga te yakola. Acho chidala ate tujja kigenda munacho chidala. Nerere tudde. Tudde nekola nsonga zayo banaye muyambe Hajjat. Sino saba government. Acha akola gundi ezo appearance mu bantu nga talina na security bwatu. Kadi security bamukume ko kuki? Kadi chigola byeki? Kati security tebasola ku providing security kati muntu ngoyo.
atagisabye agisabe okitegeera wawabye buwabi musango gwo kati woba olowooza oli nsecuwa saba security bagikuwe bumufuukidde akabasa gavumenti erina okutaasa omukyalo oyo ogwo omusango egukoleko mu bwangu otherwise agenda kubeera nga takyava wakaawo nga buli waayita kuba kati ne ku kyalo gy'abeera baneba banyiivu luli yagenda n'abaasiza n'emmotoka zaabwe bonna bonna bakiraba Hajji talina musango togeza n'okwatibwa ekisa okubeera mu nsi yo nga jasi ononya bwenkanya tewali bwenkanya zenagamba omwana takwatibwangako kitegeere omwana taloopanko nti bamukwata omwana singa bamukwata omwana ebamukwata ayogera okitegeera kati okusinziira ku Hajjat bye yaleese mutalina bujulizi bulaga nti Hajji yakwata omwana bakyabunoonya kati bweba tugamba nti omwana yakwatibwa kitegeeza eri omulala eyamukwata naye singa bali bamukwata omwana yandiyogedde nti owaboda yankutte mami oba omusomesa kuba omwana tayinza kisirikira nti stranger yankutte yayogera omusomesa yandikina owaboda yandikinye kati nze nera nabagamba omwana oyo yesu aba tali virgin abadde nga afuna sex wo wakyeyagalire mu baana banne ba boyfriends ng'omuntu alina omusaayi kati kyaba tajja kukikugamba mbu maama bandikinye nze nabako omwana bamudikina abazadde ne bakwata omwana yamudikinye boyfriend ne bamusiba omwana ajja ku polisi n'agamba nange munsiba naye tobirabangako nawolo nowe masaka yagamba munsiba munsiba naye kati omwana alina okubanga alina abadde amudikina naye ng'era amwagala binyuma bimunyumira boyfriend we kyolaba teyaloopa kati Hajjat abadde kwagala kusigako Hajji nziro amwetikulira awo kubajuya nagambye ne luutu yawesi kazibwe yafulumye kati byebyo byaleero bannaaye Sibula tuddamu kooti nga mmeka? Tuddamu kooti ng'ennaku z'omwezi nnya ku High Court wali tulina okuteekayo bail application mu High Court then nga 13 tuddeyo ekitende for further mention. Kale basibule tugenda tepe tunabasula. Basibudde abalabi ba Export TV yenze kya bay mugende ku TikTok omufollowing omukutu baguyita kya bay.com okitegeera kwe gubaako bituukira oku. Bonna bonna babijja oku. Akatabo k'abankuseere bannaye nabagamba ngenda mu publishion ngenda ka publishing naye nkyeyitaaga ssente bw'oba oliyo ng'olina ssente zo osobola n'okugula kopi yo n'ogamba nze kopi yange kansasuleko kopi we kanaafuluma mujja gimpereza kamutwala ogumu we guti osome akatabo k'abankuseere bano abakyala bannakisuyina bawandikako mu katabo ako mwe bali mubadde balabi balungi okuva lwe twatandikidde kkiriza olwaleero tukome wano naye bingi bikyajja gwe tovaawo naye nga Hajjat alumbidwa bw'abadde agenze mu kibuga ng'alina ebintu bye byagezaako okwasaganya bye tutategedde naye ng'abadde mu bapulintingawo ku NASA ng'ali ne looya we ebbiina ly'abavubuka n'abantu bannayuganda ne mulyambalira ne mumulumba tetumanyi bambadde mugezaako nnoonyaki ne mumulumba so bigenda kuba nga bikuleetebwa wano ku Expo gwe tovaawo weekuumirewo Mukama Katonda omulungi akutukuumire babaye Expo TV to the world.